Abavubuka batayibwa ekisinde ky'ebyobufuzi ekya Uganda Young Patriotic Movement UIPM benyamivula bakulembeze mu gavumenti bewalumiriza nti batunula butunuzi ng'ebbeeyi y'ebyamaguzi erinnya buli kadde. Bana bakulembeddwamu pulezidenti w'ekisinde kino Masiko Lameka basinzidde ku Sampro Hotel erungujja mu Kampala ne bategeeza nti beeraliikirivu ku mbeera eri mu ggwanga ensangi zino. Masiko era ategeezezza nti eggwanga lijjudde obutali bwenkanya mu bintu ebisinga obungi naddala mu ngabanya y'emirimu obusosoze mu mawanga n'ebirala okutyoboledde eddembe ly'obuntu n'ebiringa ebyo. Tukiraba nti waliwo embeera etali nnungi gye tusaanidde okuvangayo okwogerako. Embeera ng'ey'obusosoze mu mawanga, embeera ng'ey'obwavu, embeera ng'ey'ebbula ly'emirimu, embeera n'abo abalina emirimu abali under employed bakola nnyo naye basasulwa kitono. So tulowooza ebintu bino tebina gye bitwala mugijje guno, tebina gye bitwala future yaffe nga tetubyogeddeko ate nga tebiteredde. Tuzze nga tufunamu kiraasezi mu bantu mu mbeera nti waliwo kiraasi emu ey'abantu erowooza nti buli kyabugagga kirina kuba kyabwe. Waliwo kiraasi erowooza nti ebyobugagga tulina kubiteeka mu mikono gy'abakyeruppe. Bakyeruppe batumanejingira eggwanga, batumanejingira eggwanga era be bafuna. Tulowooza ebyo si bituufu. Twagala bino bikyuke, twagala eggwanga lidde mu mikono egisobola okubeezaawo ggwe omuvubuka n'obeera ng'osobola okuweerera omwana wo, ng'osobola okugenda mu ssomero eddungi, ng'osobola okugenda mu ddwaliro eddungi ate ng'osobola okufuna n'ekyokulya ekirungi. Ssabawandisi w'ekisinde kino Michael Musisi Mugalula agambye nti n'omwoyo gw'eggwanga mu bannansi guseebengeredde n'anenya nnyo abavubuka okukozesebwa nga bamu ku bannabyabufuzi okutulugunya bannaabwe. Egimu ku mirimu gya NRM mulimu patriotism omuli omwoyo gwa ggwanga. Tutunulwa leero buli muntu akwatibwako aweebwa obuyinza. Patriotism tekiriiwo mu serving government eriwo essaawa zino. Abantu babbe ssente nga bwe baagala teryafaayo, abantu babbe eddagala nga bwe baagala teryafaayo. Ripooti zikolebwa abatunulunnyo abasobodde okuvaayo abalimu omwoyo gw'eggwanga omuli obukiiko nga kkosasi ne bukola ne ripooti teri azitwala mu maaso. Tutunulira avukulwa leero nga bakozesebwa ne baweebwa bu peanut in return. Abavubuka bwe bavaayo okulwanyisa bannaabwe abamu ne bagambwa n'ebigambo eby'okuvuma batandivumiddwa kubanga bagala okufuna ekyokulya. Abamu bavaayo ne banoonya nnyo obululu. Tutunulira ng'abantu abakwata bannaabwe ne bakuba emboko bavubuka. Naye tugenda okulaba nga olw'okubanga embeera ebanyigiriza bakola n'ebitandikoleddwa basobole okufuna akantu ke bagenda okulya nga beerabidde nti singa bamanya omugaso gwabwe n'amaanyi gaabwe ng'abavubuka eggwanga ligenda kukyuka ebinga liri bulungi. Mutesa Sira Brown Poe akiikirira disitulikiti ya Wakiso mu kisinde kino anenyeza nnyo gavumenti okumala agagobaganya abavubuka ku nguudo mu Kampala ng'ate soose kubateekerateekera. Bavubuka bannaffe bangi essaawa eno bavunira mu makomera olw'ebintu ebitonotono ng'ate bisobola okuyambibwa gavumenti okugeza COVID ffena yatunyiga. Naye bwe tutuuka mu kaseera ng'omuvubuka ali mu kweyamba ali ku street anoonya ekikumi alabe waabeezaawo obulamu bwe ne famire ye, ate gavumenti n'ebagamba nti bonna bave ku nguudo z'ekibuga kiti ng'ate tewaliwo bwe babagazeetingidde. Ekyo nno ffe tulowooza nti kireeseewo akatyabaga eri eggwanga. Abavubuka bano bagenda ku resortinga mu bintu bingi okuli okukozesa ebiragalalagala ebigenda okubala ettuma emize egy'obubbi. Mu kubeera obubbi poliisi egenda bakwata bavubuka bannaffe bagende mu makomera. So ng'ate kintu gavumenti esobola okukikola n'egamba siwangubadde abavubuka tetwabaagala ku kibuga kuba ffenna twagala ebibuga ebiyonjo. Naye tubateekeddeteekedde tubajje wano mugende mwenna mumbulire wano bamukolere emirimu gyammwe. Ate abakulira abawala mu kisinde kino bategeezezza nti ebbeeyi y'ebyamaguzi yeekanamye y'emu ku nsonga ezivaako obutabanko mu maka ensangi zino. Ndi chairperson w'abavubuka mu Kyenda Town Council ate era nimbeera publicist ku Mbende District. Ngaffe abakulembeze nga twegattira wamu mu kibiina kya UIPM ekiggwayo nti Uganda Young Patriotic Movement, tuvuddeyo okusonsowaza enkola gye tuyita omwoyo gw'eggwanga. Enguzi efumbikidde eggwanga lino naye ng'ebikireese abakulembeze baffe buli bwagenda n'asasula omutwalo n'omulonda n'omuwa akalulu naye bwagenda mu ofiisi ayagala kusonso kujjayo kiri yazaasha baajala ze representative wa UIPM nsonga mu district asobola ku affordinga mmere kitegeeza maama alina okunenya taata ate taata anenye gavumenti kati awo bitterness ebeerawo. Nze ndaba talina gye tutwala, so bw'ombuuza effect nze mba ndaba kino kigenda genda mu maka wabeereyo obuvuyo because things could not be settled by government. Abatuuze mu kibuga Bundi Bujjo bakeeredde mu kikangabwa oluvannyuma lw'okugwa ku mulambo gw'abadde registrar w'ekibiina kya NRM mu disitulikiti eyo Robert Kifunga aguma nga guli mu kuttale.
Ono ichi yabadde Ssabawandisi w'ekibiina kye NRM era nga yavunaanyizibwa ne kuba registro be NRM mu ggwanga lyonna. Aguma, omulambo gwe guzuuliddwa abaana abadde bagenze mu kitundu ekiyitibwa Bimara mu muluka ogwe Kanyansimbi mu tawuni kanso y'ebundi bujjo nga abadde bakedde ku makya kugenda ku luzzi. Abaana ono baguliza ku ssente b'ekyalo ekyo ekya Bimara Sel Bisimo Godi era ng'ono yadduse mangu nnyo n'ategeeza poliisi ezinejja omulambo gw'omugenzi n'ekutwala mu bundi bujjo General Hospital. Kamishona wenare mujeni alisemera ababiha ategeza nti amawulire ag'okufa kw'omuntu waabwe Konde Deneti District eyo n'eri ekibiina kye NRM. Bw'ati asabye Abatuze okusigala nga bakakkamu n'asaba ne poliisi yanguyeeko okunoonyereza ku nfa y'omuntu waabwe mu kitundu kino era n'abantu bategeere ekituufu ekyavuddeko okufa kwe. Twaguye okusalirwa ku kani monomono obubatugambye amakulu g'okukuba gwa kifunga Robert Aguma ogwalyale lawyer kandi registrar wa Bondibugyo District mu NRM. Kyatuhuye muno nkaba na Bondibugyo nibo tukuruga kuferwa DHO watu doctor hati nende tu aferwa Roy kandi ni mwana bamusangiye murambo gwe gule mu Kisaka. Mumbera yemu polisi etandise okunoonyereza ku kyavuddeko akabenje omwafiiridde munnansi wa Budaaki eyafudde nga agenze okulambula wamu ne mukwano gwe gwebadde agenze naye mu kulambula emmotoka mbadde batambulira bwe yefudde emirundi esatu. Akabenje kano kaguddewo mu kiro ekikeesi z'olwaleero ku kyalo Kalosariki ku luguudo mwasanjala oluva olw'emmoloto nga badde mu mmotoka bana nga bagenze okulambula. Akabenje kano kaguddewo nga kigambibwa nti abamu ku baakoseddwa mu kabenje kano abadde bannayuganda ate nga kuliko ne bannansi ba Budaaki abadde bagenze okulambula mu bitundu by'e Karamoja. Moses Ake n'adumira poliisi ye Kotido ategeezezza nti omugenzi ye Dorian Isabel Cosines ng'ono mukyala atemira myaka egivukulu 29 munnansi wa Budaaki ate nga gwe yabadde agenze naye okulambula mukwano gwe Andrea Kalande Uzwenga naye mukyala wa myaka 22 munnansi wa Budaaki. Ake n'ategeezezza nti ababiri bano babadde boolekera disitulikiti ye Napaaka nga bava mu Kidepo Valley National Park gye badde bagenze okulambula ebisolo n'ebirala. Ake n'ategeezezza nti omulambo gw'omugenzi gutwaliddwa mu ddwaliro lya muggwanika ly'eddwaliro ly'e Kotido okwongera okwekebejjebwa era nga ye omulala alumiziddwa mu kabenje kano addusiddwa mu Kotido Hospital okwongera okujjanjabwa. Omulabirizi wa Central Busoga kitaffe mu Katonda Patrick Wakula falasi dabakiriza okweyambisa ennaku ezisigadde ez'ekisiibo okwongera okwenenyeza omutonzi waabwe era bamugulumize. Omulabirizi Patrick Wakula asinzidde mu kusaba e Buseesa mu disitulikiti y'e Bugweri n'agamba nti abakiriza balina okweyambisa ekiseera kino eky'ekisiibo okwenenya ebibi byabwe bawanjagire omutonzi abasonyiwa ebyonoono byabwe ate beeyise bulungi eri bannansi. Okubiriza abantu ba Katonda nti ekigambo kusiiba dhinena kwa 40 dhiringa iyo tuli kulangirira nti mpiraano nga bwe tubona abantu abakina nti tuli kumaliriza ennaku dhina 40 twongera tusiiba buli lunaku eriyo okusiiba kw'okulya emmere yabayo okusiiba kw'obutali emmere kwetweta dry fast aye ate buli kusiiba oba oli kutwanga otwala emmotoka yo mu saaviisi oli kutwala bulamu bwo mu saaviisi aye nga mwene galagi ni Yesu kitegeeza ki nti kwongera kwenenya kwongera kutabagana kwongera kusonigagana okusiiba ekirusibo kijo ekiweeku nga yoobaire weegemereire omusoniige. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo okuwa obujulizi mu kooti ng'oyita ku mutimbagano ogwa zoomu nga munnamateeka George Musisi bw'annyonnyola. Omuntu yenna avunaanibwa omusango mu kooti ya Uganda obanga alina okuwa obujulizi mu kooti naye nga tasobola kubaawo mu kooti ye kennyini mu buntu asobola okusaba kooti omusango ne gugenda mu maaso okuwulirwa naye ng'ali ku mikutu oba zoom omuntu asobola okubeera mu nsi yonna gy'ali oba mu kifo kyonna gy'ali kitali kooti yennyini omulamuzi n'asigala ng'atudde mu kooti naye omuntu oyo n'awulirizibwa oba omusango gwe ne gugenda maaso oba n'awa n'obujulizi ng'ayita ku nkola ey'omutimbagano enkola eno ekkirizibwa bulungi nnyo mu mateeka era kitwalibwa nti omuntu abadde mu kooti.
Abalunyanja babiri mugombola yebusi mu district wa Kiso bafiride ombulaga oluvannyuma lw'eryato lyabwe okukubwa envubu mu nyanja Nalubale. Abafudde kuliko Perimo Alaku ne Terego ono omutuuze okuva mu district ye Terego ne Sobasi Tayari Alinga ono yava mu district ye Yumbe. Abatuuze bategeezezza nti ekikangabwa kino kyaguddewo mu kiro ekikeseza leero ku mwalo ku kizinga ekiyitibwa Kivannyanja mu ggombolola y'e Busi mu Ssaza Busiro mu district ye Wakiso. Ssentebe w'ekyalo Kivannyanja Swaibu Segana ategeezezza nti envubu eno ye yakubye eryato kw'abadde abalunnyanja bano ababiri ababadde batambula mu budde obw'ekiro nga banoonya bwe banaakwatira ebyennyanja mu budde mu kusawa nga 3:00 ez'ekiro. Ono ategeezezza nti envubu eno yabadde y'amaanyi nnyo kubanga yasuse kukuba lyato n'esikako omuvubi asooka. Kyokka munne bwe yabadde agezaako okukyusa eryato okuddayo gy'avudde naye mugobaana eryato n'erikuba ne lyevuunika. Segana ategeezezza nti abalunnyanja bombiriri babadde bapya mu kitundu ekyo era abatuuze batandikiddewo okunoonya emirambo gyabwe. Envubu y'emu eyogerwako kigambibwa nti ye yakuba eryato omwafiire omulunnyanja omulala Emmanuel Muyunga eyafa ssabbiiti ewedde. Segane bw'atyo ategeezezza nti ekitongole ekivunaanyizibwa ku bisolo by'omunsiko ekya Uganda Wildlife Authority bafubye okukiwanjagira kyokka kiremeddwa okutaasa abantu mu kitundu ekyo ng'abantu kati 28 be baakattibwa envubu mu kitundu ekyo okuva mu mwaka 2018. Bashiru Hanji omwogezi w'ekitongole ekya Uganda Wildlife Authority ategeezezza nti abalunnyanja abana ababiri kibakubye wala nnyo okuwulira nti bafiiridde mu njege eyo kyokka n'ategeeza nti ng'ekitongole tebalina nteekateeka y'amaanyi eyinza kumalawo nvubu mu nnyanja kubanga ky'ekisulo kyazo. Ono ategeezezza nti kizibu nnyo era okumalawo abantu okuvuba mu nnyanja kubanga gwe mulimu gwabwe naye nti enkola yokka gyebayinza okuteekawo kwe kwongera okusomesa abantu ku bifo ebyobulabe ebibeeramu envubu era babyewale. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gagano. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa goofu mu Uganda ekya Uganda Golf Union kikakasizza nti enteekateeka zonna ziwedde empaka za Junior Golf Championships ez'omwaka guno okubaawo. Abazannyi abasukka mu 7 abalenzi n'abawala be bakakasizza okwetaba mu mpaka zino ezigenda okubaawo okuva nga 15 okutuuka 17 omwezi ogujja ku Lake Victoria Serena Golf and Spa Resort ekigo. Abazannyi ba golf abato wakati w'emyaka 6 okutuuka ku myaka 18 era bakuvuganya mu miteeko 14 egy'enjawulo. Uganda Golf Union yerekakasizza nti empaka zino zigenda kukozesebwa okusunsula abazannyi abanaakiika mu mpaka za Venus Open ezinaabeera mu ttaka ku nkomerero y'omwaka guno n'okuzuula ebitone bya ttiimu y'eggwanga ey'abato. Empaka zino zaasembayo okubeerawo mu mwaka 2019 nga mu mwaka 2022-2021 tezaazannyibwa olw'ekirwadde kya COVID. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Abavubuka abatayibwa ekisinde ky'ebyobufuzi ekya Uganda Young Patriotic Movement UIPM benyamye bwe olaba kulembeze mu gavumenti ya kuno bwe bagamba nti batunula butunuzi ng'ebbeeyi y'ebyamaguzi erinnya buli kadde. Abatuuze mu kibuga Bundi Bujjo bakeredde mu kikangabwa oluvannyuma lw'okugwa ku mulambo ogwabadde registrar w'ekibiina ky'NRM mu disitulikiti eyo era nga yabadde Ssabawandisi owa registrar w'ekibiina ky'NRM mu ggwanga Robert Kifunga Aguma. Poliisi etandise okunoonyereza ku kabenje akagudde ku luguudo mwasanjala oluve Moroto okudde Kotido nga mwafiiridde munnansi wa Budaaki ng'ali wamu ne mukwano gwe nga bagenze okulambula naye nga ye mukwano gwe yafunye ebisago eby'amaanyi oluvannyuma n'emmotoka yaabwe okwefuula emirundi esatu. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.